Kino kye kyalo Manibe ekisangibwa mu disitulikiti ya Arua era nga ku kyalo kino buli muntu amanyi munne. Wana maka agasinga gayimirizibwawo bakyala nga bw'olaba omukyala ono Juliet Amaniyo. Mu Apuli w'omwaka guno, Gaspar Ziko yali bawa Juliet yakomawo okuva Kampala gye yali agenze okunoonya omulimu. Kyokka okukomawo okwe oyinza okugamba nti yali entandikwa y'obutakkaanya ng'entabo wakati w'ababiri bano yava ku ngabana ya ssente omukazi ze yafuna okuva matafaali ge yakubanga. Bino byatuuka wala ne bivaamu n'okulwanagana era okukakana nga Juliet olubuto lwe yalina olw'emyezi omukaaga nga luvuddemu. Bwatyo yagulawo omusango eribba ku poliisi ya Manibe wabula oluvannyuma lw'emyezi omusango gwabulankanyizibwa era bba ne mujja we nabo ne bamuggulako omusango. Ma gban retir ba ma cho passé quand ma gban cho passé ba mero ke mana cho choro aka ma cho chobo byonanga bimaze okwefuula. Juliet yawunzika ba musindise mu komera lya Arua prison gye yaviramu olubuto lwe yalina. Oluvannyuma lw'emyezi etaano nga giyiseewo bamuyimbula nga bannamateeka okuva mu kibiina kya Uganda Association of Women Lawyers bamaze okubiyingiramu. Era mu kunoonyereza kwaffe twasanze mujja wa Juliet wano makagi naye bwatyo n'atuwa ebyatuukawo. So the woman said if I like or not he will burn my house. N'omusirikale yanoonyereza ku musango guno agamba nti engeri Juliet gye yasibwamu eriko ebibuzo bingi. And I think other things are in the file. I don't need to expose to you. But you, I know you also have the ability again to see what is in that arson. Nga tukyeyongera okunoonya amazima ku musango guno, twatuuse ne omwogezi w'ekitongole kya ssaabawabi wa government Jane Kajugo, naye n'atugamba bw'ati. If there is someone who is dissatisfied with the decision of the resident state attorney, which I am basing on now to tell you what our action is, we still have avenues by which we can call the file and review it. Wabula yofide gamba nti omusango guno gwongedde okwoleka ebituli ebiri mu kitongole ky'ebyamateeka. So if it are going to be recorded as assault, they will take the course of assault. So the other matters within the case will be ignored and the remedies are always very limited to the clients. So we should continue to popularize the Domestic Violence Act and then government should pass the policy. Kati mu kiseera kino, Jesper Ziko bawa Juliet Amaniyo akuumibwa mu kkomera lya Arua nga bw'alindirira okusalawo kwa kooti era nga ne Juliet naye bamulindirira okusuuka mpola mpola. Kyokka Juliet Amaniyo si ye yekali mu mbeera bweti, abakyala bangi batulugunyizibwa kyokka ne bakitwala nga kizibu nnyo okuvunaana babba bwabwe olw'ensonga nti be balabirira amaka gaabwe. Deni Lubowa Sava, NTV.